Koko gulawo munnange mubwangu Fuledi munno zembita n'abawanduka gulawo tomonyabonyanga ekyo kukonkona ettumbi munnange tonyiga okwagala okungi bwe kutyo baba nzigulira ondabeko bwe ngudde kulenya bw'oyogera ku bayimbi abakukunavu n'otayogera ku Fred Sebatta mwana wattu obeera olimba. Fred Sebatta muyimbi wa kadongo ka Munnakinku, alina obumanyirivu, muwandiisi, muyimbi ate nga mukubi wa bivuga, nga ye mutandisi w'ekibiina ekikyasinze obunene ekyakadongo kamu ekimanyiddwa nga Matendo Promoted Singers, oluvannyuma kye yakyusa erinnya n'akituuma Matendo Bandi. Fred Sebatta y'omu ku bayimbi abatono ennyo abakyaliwo abaali bannakinku mu kukonkona endongo mu myaka egy'ekyenda, wabula nga bangi nnyo ku banne baafa okuli Hamani Basudde eyafa mu 97, Livingstone Kasozi mu 97, saako ne Paulo Kafeero. Sebatta ajjukirwa bulungi nnyo okubeera omu ku baasondanga ensimbi ez'okulabiriranga munnaabwe mu kibiina kyabwe kye baatuuma munno mu kabi wakati wa 1996 ne 1997, anti nga munnaabwe Livingstone Kasozi ekiri atabaala kimubala embirizi, era ng'ono baamuyamba okutuusa lwe yassa ogw'enkomerero. Fred Sebatta afulumizza ennyimba nnyingi omuli zisingo saako ne z'alubaamu, era ng'ennyimba ze mwanattu tezisosola zinyumira buli omu, zinyumira abato, abakuze saako n'abakadde bakinvinvi, era nga kino kiva ku makulu amakusike g'ateeka mu nnyimba ze. Kale nga ggwe ky'otegedde ky'oba otwala. Sonna kulabye nga weemoola naye ne simanya kigendererwa. Kino kijjira ku nnyimba ennyingi ennyo z'akoze naddala ez'omukwano ezibuulirira abafumbo wamu n'okutereeza amaka, era ng'alaga obuwonvu n'obukka obubeera mu maka, wabula ng'oluyimba lwe mwana wattu ogenda okulumaliriza nga ne bw'oba obadde omaze okusiba engugu ng'ogitadde ku mugongo ogisumulula ogizza mu kisenge. Ani atalina kulabika oyo anaseka nti kife nnyo. Oluyimba lwa Sebatta olwa Saamu wange lwe lumu ku ezo ezaamufuula ensonga, era ng'oluyimba luno nakati lukyavuga. Dali wange kimuli kyange akasana kabereberye omulenzi wange. Bw'atyo ng'oluvannyuma lw'okufulumya alubaamu eno ya Saamu wange mwana wattu teyadda mabega, yasigala agenda mu maaso, era nga we twogerera alina ennyimba ezisoba mu 100. Ekituufu kiri nti Sebatta ayimbye ennyimba nnyingi nnyo ezikwata ku mitima gy'abantu, era mu mwaka gwa 1996 yafulumya alubaamu emanyiddwa nga Baana Bange. Oluyimba luno nga lulaga nti omuzadde okuweerera abaana tolina kubeera mugagga, wabula osobola okukozesa akatono k'olina n'oweerera omwana. Era wano abazadde abagayaavu bangi baatandika okuweerera abaana baabwe. Baana bange njagala mbaweerere kuba ky'obugagga gye ngabye mu lwatu. Muyambisa omukisa mwesomere nga ndi mulamu mu maaso tomanya birudirira. Oluyimba luno lwali lukubiriza n'abazadde okuzaala abaana be basobola okulabirira baleme kubonaabona nabo. Kale oluyimba luno olw'okuba nti lwali lw'amakulu nnyo era lwakwata bannayuganda bangi omubabiro n'okwetooloola ensi yonna, Sebatta yafuna omudaali gwa Afrika, era Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Cuucu Lukoma Nantawetwa ye yagumwambaza ku mukolo okukuula amalungi ogwali mu kisaawe gali kwoleka e Nakivubo. Sebatta bw'atuuka okuyimba ku mukwano wamma ggwe ne mukeerera amwenya, yaleeta oluyimba Saamu wange. Olwo nno buli musajja mu Uganda n'abatizibwa erinnya erya Saamu, anti buli mukazi eyayagalanga okuwaana ku muntu we nga ne bw'abeera erinnya lye ye Paulo Lubihayo ng'ajja kumuyita Saamu. Saamu gyali Sebatta yakuba oluyimba lwa Nnaabawanuka n'ayigiriza abasajja abeekomomma okuvaamu amaalo baveemu omwasi era babeere bavumu ku ekyo kye babeera baagala. Nnaabawanuka vaayo tondekera kyama obwonvuma buvumi gw'olaba naye mu mazima ekituufu kikino jangu kikuwe. Obwedda tolaba olulimi okwesiba onsonyiwa okulimbalimba ntyo nzikiriza nsulewo oli omwagalwa naye omukwano gunsuseeko. Munnange awo n'aleeta dole y'omwana wange maama nfudde. Ho abakyala ne bakuba gudiikudde, anti buli lwe yabeeranga alina kyayoya nga yeeyimbyawo akayimba, dole w'omwana wange maama nfudde. Dole w'omwana wange maama nfudde ani anannyamba omunkanikira ne bw'onodduka siteeranyize olaba ne
wange ng'omusajja alinamu amagezi yenna amanya ki ekiddako era nga byonna olina okusooka obiteeke ku bbali osooka okanika eddole siteera asanyuke. Fred Ssebatta yasomesa abantu ku basawo abafeere abadyekadyeka abantu. Walwadde yayise mu nsimbi n'amegga eri abasawo ab'ennyuta. Nakakati abakola n'oganyulwa balaba abalewulira egy'ensonyi. Ekimu ku kyenkizo ekifuula Ssebatta omukukunavu, tolina luyimba lwa Ssebatta lw'oyinza kusanga mu kigambo kyesittaza era osobola okutuula awo n'owuliriza ennyimba za Ssebatta n'ennyazaalawo ne bw'aba atudde awo oba abaana bo. Naye kati ennaku zino myuziki omuwuliriza olugalo luli ku mmanduso, si kulwa ng'omwana akasuka omuzinga, TV ogiraba limooti eri mu ngalo, si kulwa ng'ekimyanso kimyansa nga ssezaalawo atudde wali. Byampuna kale nno olw'obulungi bw'ennyimba za Ssebatta, ensengeka y'ebigambo, omudigido kw'ossa n'obuwoomi bw'eddoboozi ery'eggono nga Ssebatta tayinza kutegeka kivulu n'otagenda. Ono alina ekyafaayo ng'omusajja yasooka okutegeka ebivulu mu bisaawe ye nga takuba bikaali, yatenga mu kikaali abantu anaabatuuzaawa. Bw'otuuka ku nnyambala olinga musajja muyonjo, abayimbi be bokka nga tateeka muyimbi atamanyi kuyimba ku siteegi. Naye ennaku zino neeyayiza eggulu okumuumuunya, omusanga mu situdiyo nga bamufumbafumba, anti situdiyo ziringa bijanjaala ennaku zino. Naye ate ye Ssebatta mwanattu yalina n'ebbanguliro ly'abayimbi mwe baasomeranga okuyimba, okukuba ebivuga. Kale ng'ogenda okuvaayo okwata microphone wamma ggwe ng'ofuuse munyenye. Kale nno bw'atyo Ssebatta olw'omutindo gwe yateekawo mu kisaawe ky'okuyimba n'abayimbi abato baguzudde, era kati abamu bazzeemu n'ennyimba ze. Era mu mbeera eno nkukakasa nti buli muyimbi eyazzeemu oluyimba lwa Ssebatta mumukakase nti muyimbi, kubanga yazudde ekitangaala. Anti wulira emikwano gibanya kabisa mu kyekyo nange kyerabiddeko, kubanga kibonyabonya bulamu bwange mpulira nkwagala. Abange byampuna kubanga simanyi na bwe mbinyumya ne mmaliriza. Ababadde abambazi b'amakoti beeyambudde emikwano giba bigula. N'abakyala bawoza tokikyasimbiza omuwanga okola kyoyagadde. Kati siri mtu mutya misana n'amaloogi kolabira gajjuza luno. Kaakati ddala omukukunavu mu bayimbi atali Ssebatta gw'olowooza kwani nga si ye? Oyo ye mukukunavu. Baana bange njagala mbatuuze wadde nga mbalaba muli myaka mingi.